Abechibina echa NUP, abechibina echa National Unity Platform, tebana kirizanti ekayunga. Andrew Mwonge yabaku bakalulu. Bavude ni bategeza nti, bali mkuteka teka kulaba nti, bala iza member wa wechibina echa National Unity Platform, Harriet Nakwede, kuwa sentebe wa LC5, waliri mu district ekayunga. Era deputy spokesperson wechibina chino echa NUP, Waiswa Mufumbiro yavude na tegeza banda Uganda nabagama nti sawa zino bali mkuteka teko kulaba nti bala iza Harriet Nakwede kubanga ye mkulembeze omulonde bagama nti haba NRM wakaluba kababubi ila bagama nti bali mkulaba nti bakola ente katika yukulaba nti bala iza Harriet Nakwede kubanga ye mkulembeze ya londe abantu wali erimu district ye Kayunga. Era bavudde ne bakakasa nti Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina kino ekya National Unity Platform ye mugenyo mukulu ku mukolo guno nga bageza kulaba nti balayiza Harriet Nakwede wabula tetumanya oba poliisi enaabaganya poliisi enaabakkiriza basobole kubanga bagenda mu maaso n'okulaba nti balayiza kandidaati waabwe eyawangulwa akalulu wali eri ekayunga abiba NUP. Olunaku lwa yesterday Andrew Mwonge yalayiziddwa nga sentebe omujja wa LC5 wali mu district ye Kayunga. So tetumanya oba police enakiriza ba NUP okulaba nti balayiza omuntu wabwe Harriet Nakwede ngate akachikiko byokulonda kama ladda okulangirira nti Andrew Mwonge ye muwanguzi era yayingide ne office buli kimu bakimukwasiza omukulembeze w'ekiseera abaddeko abadde wa NUP era yawaddeyo buli kimu mu mikono gya Andrew Mwonge era esawa zino ye mukulembeze omujja wa LC5 waliri mu district ye Kayunga. Na hii aba NUP tibana akiriza. Olunakulwa yesterday aba NUP bavude ni batuka kasanti bo bagenda mukoti. Era bagamba nti obujulizi babo ina DR forms bazina obujulizi bonna bulaga nti bakuba Andrew Mwonge akalulu abo ba NUP era yesonga lwaki basazeo balaize candidate wabwe Harriet Nakwede era enteekateeka zigenda maaso. Na ye nga bwengamenti police einzo butabakiriza okulaiza candidate wawe police einzo kubasalako kubanga already Andrew Mwonge bamaze kumulaiza ye mukulembeze omujja yayingide ne office na ye sofa embera yo bwete bwechali na yapa NUP tebanakiriza bagamba nti omusajjon yatuba kalulu bagamba nti NRM kalulu yakabba era bagamba nti NRM bajikubira wala nnyo n'abantu benyini abe Kayunga era nabo bagamba nti kitufu ddala Harriet Nakwede twamuwa akalulu naye esawa zino tuli surprised okulaba nti ate Andrew Mwonge ye sentebe omujja. So embeera yo bwetyo bwekyali naye aba NUP tebanakkiriza bagamba nti nedda tulina okulwanirira obuwanguzi bwaffe the buzz yuji tukyaliwo era gwe ekyo olina okumanya nti osobola kubanga okomentinga kusonga no sharinga akandika sobola kubanga katambula mwena abamaze kusubscribinga big up chemukola chamanyi nawe atanaba kusubscribinga subscribinga wenyegene ukadeka notification.